Aha. E visitò a So many artists gave a year. Nachuche chemo kubi kubaka business jarim bajita showbiz
Kakati, when you are into that show called, that so-called showbiz, and you don't have something to show, kati uluvuga, what are you? Uluvuga mbaji. Kati nzoba nebode nenga musical. Echo chitufu chogamba, neka tate ye, nti abadebi umbiabi gase. Nti endonga, endonga ajirina. Na ukulabika, alabika bulunya. Mwene bintu binyuma nyonga na wate cho wagira, chilabika bulunya. How do you rate her music? Music way, ebya dala music way, nga tufu dembi olwale. Endongo ye nunji. Wabole irando zangabo manye nti kati mu process eno mwalimu alino kuongera okulenga strategies era kino kyalimu zezimu kwezo strategies zenjogerako so bizo okuongera okupushinga endongo iwaguru singa abera consistent okubera consistent kukola ekintu ekirungi emirundi ejenja ulongo chidingana so kati akuume consistency eyo endongo ngaji ya bulungi ayongere nokufata era abayimbi abamugattako ngabo ala bachi yakoze ku Daudi Lutalo wali kama in love ako eka akoze bulungi nye bigambo. Okay, DJ Daniel tukumanyide mu nye bazine singo beleza abakulukuru. Urashya kido no olukuba di. Munange ekibuzo kyobuziza kirungi nnyo. Nenze. Ndoza bulwa mungu awe ranga bonda abagonyamba. Kubanga singo manyide mu nyumba ya abantu na ali makanzu. Naye Eva. Bwete bulwa mungu ayo. Era chovola abayimbi abato banji nnyo. Baleta music wabwe ne tumutambuza nenze nga zokusokera ddala nebaza mwanyina foyo Shakira mwala wange muto wange nti ekintu kyakoze tekitera kusangika sangika ayimba bulungi senta zirina kugamba I love your music onogera bulungi ate mubera ngo I love your music kiba kitegeza nti omuyimbi abera chef abera mufumbiro nayi akatungulu nayi yaki kakati bwamala okuyimba oluyimba nalukwasa ffe kakati no munange ffe ffe tulinga abaweita abaweitress nti ffe tuserving abantu muntegera bulungi so I salute uwai nze kenkubuuza mwe kibu but DJ kyogamba ono yeka yakasooka okubaleeta ebyokulya si yasoose era ne wali mu gundi eyasooka waliwo twalina David Lutalo, twalina Mr. Kisemakula, twalina Aruna Mubiru, twalina O.S. Omulangira Suuna, twalina omuwala ono omuwala era ow'Bulaaya bamuyita vi Nasa. Bigenzi. Oyo twalina muko abantu ndowooza nga babiri basatu. Omuwala oyo we Sweden. Kale Nasa, kino ekibuzo kigenda gy'oli. Soko jeko ka masiki abantu bakulaye bulungi nnyo. Bali batugana. DJ Nasa. Yes, what you know the trade quadrant. And I saw no police signing enough to say it. How much I'm saying? 29. Yeah. August. September. September. But then you want to Vibe. Abanda bamwe na manya na dogos bam tied love official mummy's boy. Nga echinde so na kuwa rero. Zize ku nsonga yo mwami Khalifa Aganaga. Yakola chikali. Khalifa Aganaga emyezi emitono emabega twakola project bali bajita tugenda mu kutugema. Project yeyo yatusubizanga oluba okugwa. Nga inaka sente ka tujemu tugenda kuba tufuna milioni 200. Ne ku milioni 200 bagenda ku receiving ako milioni 10 oluvanyuma lwa project okugwa then finga fa abate ka mwaka sente ka tusobola okubanga tufuna mu ya yensonga lwaki musedemeka anze nganze yanzija ke mitwalo gali asatu audio ne video yanzija ka asatu audio yagwa kati naba audio yagwa ne mukugwa kwa audio yadira buli muntu temanyi omuntu yenanga muyimbi abayagala kutunda linya so si face twayimba nyimba ne tweka mwa maloboozi gaffe ne tweka mwa amannya gaffe naye mu luyimba lwonna lwonna nganze edirav ndi mundowooza ebigambo nga bisatu nga n'erinnya lyange teririimu ekintu ekyo kyanyiriza ddala okubanga nateekamu ssente n'eddoboozi lyange ne nditeekamu naye erinnya lyange n'alitema mu luyimba kat
obuzibu wembusanze katugenda miezi jiringa mukaga tetulaba sente ndi muhabu sigama nti nali bulunje uteka yo sente ze nali ntaddeyo nali njagala nteke mu ebanga business nsubu denga njagala nfunemu kalifa amunonya yako kalifa na munonya yako bwe nanonya ako kalifa yanko asasobe sobe simwetaga netaga kalifa kubanga kalifa yatwalanga sente bo yava kwecho natandika okunkubira amasimu nga ntiisa tiisa era simu yange nenjivaako mu kaseera ako kije nali nkozesaako emabega nentandika okukozesa layini endala nga alina abasajja omulenzi bamuyita super chance.